Minisitule y'ebyobulamu esanze akaseera akazibu mu disitulikiti y'obudaka babadde bagenze okugaba obutimba bw'ensiri n'ekigendererwa eky'okukendeeza ku muwendo ogw'abaana n'abakyala abafa omusujja gw'ensiri mu bitundu by'e Teso ne Karamoja. Abantu bene batabukidde abakungu wakati mu kubuukirira ebisongovu bategeezezza nti bo mu kiseera kino beetaaga mmere nansigeze okusimba kubanga ekyo ekyabakusanyo so si butimba bwa nsiri. Banyidde nti amaka mangi gasula njala era nga biwunyiza nyo gavumenti okutandikira mu kubagabira obutimba obw'ensiri ne bataba wansigo ez'okusimba mu sizoni eno etandise kubamu bandisinze okuganyula ennyo. Twafuna omwaka guli obutimba era tukyalina obutimba kati nate tufunye obutimba buno naye kyetukaaba gavumenti etukkirire engeri y'okulya n'ebirala. Enjole tuli bubi mututukirire embeera y'okulya tuli bubi. Bino ebibadde ku kyalo Macholi mu ggombolola Namusita mu disitulikiti y'obudaka era ng'oluvannyuma abatuuze bapondozi ne batwala obutimba wakati mu kukuluma nga bwe baakedde nnyo kyokka ne bafuna ekikeerezi. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Vivian Sirwanja agamba abantu banaasa okusomesebwa enkozesa y'obutimba buno nga tebunnagabibwa era n'abagumya nti gavumenti ejja kubaleetera emmere babeere bagumiikiriza. Tubayigiriza kiki kyaviirwa singa bateyeebase mu katimba, kikyafunamu nga yeebase mu katimba era nga wadde balina okusomozebwa okw'enjawulo. Omanyi gavumenti tekwasaganya mbeera zonna mulungi kutuufu. Olwaleero gavumenti ezina katimba ekya okuyita mu kitongole ekituufu ejja kuba esobola okubawa obuyambi obulala bwe beetaaga era nga tuli bakumu nti abantu baffe bategedde obulama buli kituuze tubayigiriza nti abantu baffe bamanyi obulungi obuli kukozesa akatimba. Okugaba obutimba kukomekerezeddwa mu bitundu by'e Karamoja, Tesi ne Bukedi era abatawasa omukadde 26,000 be babufunye. Minisitule y'ebyobulamu yaakugaba obutimba obukadde 28 mu ggwanga lyonna nga kwakomenta obuwumbi 36. Robin Anantale yakusakidde guli eno kulwabukedde TV.